bwengina ni nkula akalango ku stage obane ba nibantimba abantu basanyuka nnyo nagenda kulanga basanyuka nnyo nganda basanyuka nnyo kati ne malo bakolira akalango ba ne malo koloba MC ninga katobamba kolire kye kirala ninga ate chikuru baba baze kulaba ku bayimbi no recho okuyimba kongera kufula serious yengera kufula serious nyo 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 lwansonga nyino baka bwenjagala okuwa abantu bangi no ne music walira abantu abasinga bayimbe nnyo ebintu kale bayimbe